Simusoke mteke nambe zolori nsipa nai. Sagala ati munwane. Teka ye namba. E namba ze simu zibagendo kuteka yo. Ngena kola mesh, mgena kumkubira kusimu. Abami jemuri yeyo. Jagala mkubira simu mumburi le. Abachala babe baziza kuskuru fizi. Obabu liyomu ya siri sebu siri si. Abachala mumburi le. Mwebaziza kubami skuru fizi. Obabu vunanzi baba betichiba kwa katakata kukola shi. Kubebaza. Yensonge fana gara kucho. Tugendo kupanga tutambu. Banda inange bigambo. Imanjo mkoze nze kabi nzigua. Sawa namba andi mkoya. Na mugenda kuogera ko. E namba simu kwa mugendo kupanga atemu. Na fe aba Simba Automotive Uganda Limited pichipichia yuji boss kweri katale osoro kubiranga tuojifuna kumatabi gawe mundeba Opos Total neka mocha Opos City Oil pichipichia fawo weri nga tuojifuna ya chibanja mpola changu wanyo fune mpualo nsambu ebalwa ya LC aba kweimi ya babidi nga budiomai nenda gamu ntu ye neyo. Ate mujje ku ofisi za fezo zenku gambi wa guru tuogere tulabe engejo so kwanga tefuna pichi pichi enova mbwavu banange obwavu mpologuma boterwa nake kulia chokanga no we sigwa kuota de tojja kugatta bwavu na butali bwe simbu jone nagwe nadigane mkwano gwango omune munangamba tisaimo obuzibu obuli mugwanga muno obutali bwe simbu bujudda abavubuka oli makanika oli akuwadde ekintu kyo kikanike no bamu spare noteka mwebi kadde. Kakati yobu zgonolo woza anti noko biyo genda funo bobu sende. Chechwa ito kulia jio kwesu. Yes, kulia jio kwesu ya mwula. Bomba muspeya. Orina agende wamakani kumula na chizula anti buwachi usemi umabie. Tili agenda kurekomending abantu kuduka alio. Nebo onateka sente nyingi mkulanga na inga tolimu esimbu. Obula mtepugenda kwangu ya. Nebo wano mkisogwe nkana kutia na yengo tolimu esimbu. Omkisaguja bela wawo na ukutunulile. Kakati ba Simba Automotive zobwesigwa enyingo yobwesigwa nkulu nnyo nti bojjeyo pichipichi okozeyo kasente kwala sente za basajja ziweyo muningana mwa bavugeza abagaga sente zo musajja ozikoze atozilide we kwasiza nti obadde mu garage teri kintu kikolimanga sente ya mutunga na yafiride bufiririze ya tesimo zitadde kale simo terizayo kale simo Ono mchala pezo kubwe kivari wa pezo kubwe tomoto nisi. Wee, mkama mutia. Kakati kusunga ujeje kuko. Ba kweba ziza sebo, ubana wete tona zayo bana teweta aga kweba za. Asaja vuna nisila wa finesha antiso kweba za. Na ya nisa kusima. Eee, ba kweba ziza ako. Nina kukumpa amasimu. Kwa kula mention. Kari, ewe Simba Automotive Uganda Limited genda yo. Kids and love the can kindergarten basang babwe bajja opposite Kevin House wo bogenda omuzadde munange agalo kuwandisa omwana yakaweze emyaka 3 yakaweze omwaka gumune ekitundu ogama anti bana yakaweze emyaka 3 simyeze 3 banaye yakaweze omwaka gumune ekitundu yakaweze emyaka 3 ogama anti nedda kamutwale abirenga ataso kids and love the can kindergarten tuwe omwana tubirenga tumubangula ate asolo kupanga afuko mtu obuvunaizwa simira fedunji abasomesa bafe balinganga bazadde awo kawo genda okuleta omwana owulirengo omutima gwo guli waka owulirengo omutima gwo gutebenkedde nga tolina ekyo nacho olowooza kisobola kutuuka ku mwana wo ye Kids and Love the Care and Kindergarten kati mpayo esimu aweemu waba kulikaaliko njagala kubulira abasajja baabe bazizo okutuuzayo abaana ku masomero oba tekibakwatako omusajja atuukiriza buvunaanyizibwabwe teri yamutuma kubazaala ekuba naekyo nakyo weekiri wa Angie Saimo wa sigoti ya sigoti. Jendi, awachela mwebe nsingo kwa gara, weba ziza kukugundi. Saimo kankuguli ya katisuka welela vana. Abasajja babi vila kodala. Jana. Oba tugenda bakola tutye bannaye abasajja. Tumakole tutya Saimo. Yesi mwema. Mukazi munange simanyi. Nse, aziza katonga, seba ziza msajja. E mkama yebali ya kuyambie. Mkama kume Saimo. Nena wabana bajia ku. Tunju. Abana bajja kutasa mbukuru gwagenda okufa Gomesi. Gwe omanyo omwana mama gwakuziza. Okesi gwa mama guba gunene bwe guti. Akesi kata tokakwatira mu kibatu. Ndabona ibata nabambi munaye tebakukuluma kuba bakimanyi bya kola. Yalenga mbakazi. Kakati. Njagala kumanya bakwebazi. Kwa ogambo otya munabulemezi munange munsi tulimu babiri nze nawe ndi mulunyo no musajja akawaka ku kisimbolo
Munanga wachala batwebaziza lwakuba ekinnera liyitiriza. Yes, sebo. Nyukalukiramu emirimu ebyewuunyisa by'amaanyi ate byetutaafunako kati mulimu amata n'amagi. Omulembe gukyuse mwe mwali ba muwogo. Ebyo nabyo munakati ate bitutaddeko stressi y'amaanyi kati lunda enkoko n'akati kabeerewo. Lunda enkoko n'akati kabeerewo. Naffe gitulira ku lwakutaano ndiwo omwana ni munange ekiyimu kalikyulamu empya ate tukole tutya byebipya ebizze njagala onkubireko mmanye baakwebazizza weebazizza oba tebikwatako buvunaanyizibwa bw'abasajja si ffe tubatuma kikaaki ndaba musaayi gwe ekyo nakyo weekiri nze buli w'empeera owange baalugabo ebafunamu diguli ngejja mu b'olugave ate mukyalange babimukwatirako olwaki aba neebaza njagala wangi ate osirise busirisi ekyo tekibadde kinyumye mbadde nkutta omuliro omanyi bwe ntandika okufuna gwenjoga naye ntambuka bankutta omuliro bannanga abasajja bataweera baana mukola mutya mwabazaaliraani wangi wamma wangi Eriseko TV, jako TV ompulirire mu simu yo tunyumye emboozi egwa makerenda. Wangi? Akanabadde akubira boyfriend. Tetwandiruguddeko nno wano nga tuwulira ebigambo by'omukwano ku makya kuno. Wangi? Gye ndi wabali ogamba otya mwami Mugerwa? Ate ekifaananyi wakimpadde mwami Mugerwa munnange gyeni ogamba otya mwami Mugerwa bigenda bityo eyo oyogedde kusanyira omwana awo kibizi nnyo omukulembeze yawona kati nenziramu oti abatoweerera abaana bannanyi kola bubi mwami Mugerwa gw'oweerera n'ozaayo omwana asooka n'otamuweerera n'ozaala owookubiri n'onoonoza owookusatu n'onoonoozala owookuna ate abo baba bazaala baba basava bwebamusonyira omwana nga omwana akoletedde ebbaluwa ya P7 obula n'omugulira ente agibyewoomu bw'oli ku bbaluwa P7 watamugulira nga wadde n'akagoye naye nga n'emusajja kyokka ate ebyo nga bakugambye nti agenda wa mulindwa alolensi ekitende kubwereere nayino ne bakugamba agenda budde okubwereere nga tuwaayo adekafiizi omanyi kyowulirawo abasajja balabo baabivaako ebyo tebabimanyi ate bonabo tebaasoma abakazi mwebalese baza mwebalese babiri abaana nkituufu mwebalekeza abaana baffe mu masomero tubasiima nnyo bamama bafune bajajja bafune bazaala baffe tweyanze bebalenaku ndi wano kala gye nayambadde wagirabye siiba bulungi mwami Mugerwa siiba bulungi kimala siiba bulungi mwami Mugerwa siiba bulungi kala yange bagiyita redi siiba bulungi ensonga gye tubaddeko baakwebazizza weebazizza oba tewutogwana kwebaza abasajja mwava ku kyokuweerera abaana mukola gwa kuzaala ne how dare you ekyo kyobale ng'obutendeku ekyo omanya nnaku zino omusajja ayita ku mwana we n'amubongako n'amugamba sitole ki ndabira maama wo nga tamuwadde wadde n'ekikumi wakati mu ntambuza y'omukwano gwammwe kati wulirizaako amaka leero mu